Ekiyigo kyakomawo. Kati nali ndi kunaaba. Omusajja n'aŋŋamba nnyabo gyamu engoye. Gwe n'okola otya? Awo nanti. Watya ki? N'aŋŋamba nnyabo tunula eno nkwetegereza mu feesi. Naawe n'otunulayo. Nentunulayo. Walaba ki? Muntu mukulu kati. Ko ggwe. Nyabo, jamu sikaati, mbuulire ebbwani. Maama. Nakaaba. Nawe okaaba. Ebintu byali bifaanana bitya? Maama. Ebikoko wabiraba. Nga byakabi, eh? Tolaba ku kkoba. Byali bifaanana lukoba lwa kagolo. Oba byalinga byakazooba. Kati wamala obiraba munagamba atya? Nangamba nnyabo gaziya amagulu. N'okola otya? Kati nedda yansooka kunsiba. Naffe twafuuka balalu. Nanti yagigula ku maduuka naawe kati nze nkole ki? N'akusiba. N'aginsiba. Yasooka kunsika guno omukono ne mugamba saba ntwala gye simanyi. Walengese. Nnyabo otutte ssente zange. Oba yali azikuwadde? Teyampa n'olukumi. Naye wali ozimusaba? Saazimusaba bange. Naye yali agambye kajja agenda kuwa ssente. Yakugamba okuggyamu engoye. Yamala okuggyamu engoye ekyo kyaddawo. Ekyaddako nnyabo gaziya amagulu omumale. Kopaddemu. Gaziya ki? Gaziya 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 ki? Nnyabo ŋŋenda kukumaliriza male ntoloke ŋŋende. Labisa labisa. Ate omusajja. Kati nze mukolera ekinene obuzibu gy'ali. Wagaziya bugaziya. Nnyabo nkulumidde ddala. Maama nava mu kiyigo nga nsemera. Wavaayo okola atya? Nali ku bulumi bwa byalabye mu bulamu bwe nga mubiyitidde ku mmwe era nga biyitidde ku musajja akyasinze SB4. Nyongera okubeera nga nkwebaza weebale kufuula Asiya kyabadde mu ggwanga. Weewaawo abadde n'ekitone naye kamera yo yakola kyamaanyi nnyo. Mukkirize mu bigambo bibiri bisatu Tata Jona yasooka okubabuuzaako ayongere okugumya mwenna mwenna abakungubazi ne maama waffe. Mukkirize mu bigambo bibiri bisatu. Bassebo ne bannyabo, tutuusa nnyo okusaasira kwaffe nga ffe Mama Jona Tata Jona eri famire ya Asiya. Kibi nnyo, kibi nnyo, kibi ddala. Tulina okwenyumirwa, tulina obulumi nnyo obw'amaanyi ku mitima olw'okuviirwako Asiya, kubanga amazima gali nti abadde entertainer waffe. Ffe tubadde wonna ne Asiya abadde nga entertainer waffe. Tumiitinze mu bifo bingi, twamiitingako Comedy Store olunaku lwe yaliyo, twaliyo naye nga buli kimu ekimufulumamu atusanyusa. Tabadde na buzibu wadde, ate nga ekintu ekisingira ddala Asiya abadde ayagala Katonda. Nga ne bw'omutuukako Asiya asobola n'okugamba ngenda akusabira obeere kino ne kino ne kino ne kino, ngenda akusabira obeere w'amaanyi. Kye kimu kye tutagenda kwerabira ku Asiya, buli kyayogera ateekamu Mukama Katonda. Tuwulira obulimi obw'amaanyi naye ku lw'embeera eyo kampeni Mama Jona ayogereko gye tuli. Mama Jona alina ennaku y'amaanyi ku mutima olw'okuba nti tuviirwako Asiya waffe. Mama Jona tusaba oyogereko bambi guma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubebaza okuba nga musobodde okujja mwerekereza emirimu gyammwe. Amannya batuyita Sami and Shower ku TikTok, Mama Jona. abatulaba. Lunaku olwaleero tuzze tuwerekereko muganda waffe Asiya olw'ebyo byakoledde eggwanga oba byakoledde ensi okutwaliza awamu, kubanga Asiya abantu abamulaba tebali mu Uganda mukka, naye bekangambe bali mu nsi yonna okutwaliza awamu. Wabula mu mbeera ng'eno nsaba ffenna gye tuli oba buli muntu waali tuyige oba sseruganda n'okukuuma omukwano, kubanga buli muntu azze wano ku lwa Asiya tazze ku lwakuba nti nno ayagala kamera oba ku lwakuba nti nno Asiya alina kyamusasudde oba ku lwakuba alina kyasuubira okufuna, wabula olw'omukwano n'okwagala n'okwagaliza Asiya kw'abadde alina. Nammwe abantu b'omu kitundu muno temwandisobodde kujja singa abadde wa mpisa mbi, kuba tulaba abagagga bangi abafa oba abafiirwa ne wabulayo n'omuntu ajja okubabeesabeesa mu mbeera ey'ennaku. Oli n'afiirwa nga mugagga ng'asaana okuteekawo emmotoka ezitwala abantu okuziika, naye ne wabulayo abantu 10 abakola ki? Abaziika. N'olwekyo nsaba twegumye, kuba mu kaseera kano Asiya kyasinga otwetaagako ye ssaala. Asiya kyasinga otwetaagako ye ssaala. Tumusabire Allah amusaasire ebyamusobako, omwoyo gwe agulamuze kisa. Omwoyo gwe Allah agulamuze kisa, agende okutuuka eyo mu bulamu bwe obw'olubereberye nga mutukuvu. N'olwekyo nsaba buli muntu yenna waali, eddakiika bampadde bbiri, nja kusaba eddakiika esembayo tusiriikirire. Buli muntu waali mu ddiini ye tusabire Asiya essaala, kubanga abamu bayinza obutasobola kumulekerako ku ssaawa y'envannyuma, naye nsaba buli omu ali wano tuwe eddakiika emu tusiriikirireko tusabireko Asiya Allah amusaasire ebyamusobako. Tweyanza nnyo, tweyanzike, tweyanza nnyo.